Azira bulungi. Fezino. Engege za fezino. Ziwezeze emyezi esatu. Engege buliweze emyezi esatu. Ebeera mu size ne betuuse okubiika. Ebe yingidde grams ebisatu. Ebisatu mu ataano. So ebe ino kubanga ino okubiika. Ebe tuuse kati n'engege etuuse okubiika era ino kuba kati tandise okubiika amagi. Ekidiba kyaffe kino bwe tuba tukitandika kisima kyali kya ffuuti 42 nga kigendamu engege 1320 kati 1320 nga tulina okuteekamu emmale naye 1320 ezo ziba twalunda bizaala bikazi n'ebisajja kati ekiseera kituuse eky'emyezi esatu bituuse bigenda kutandika kuzaala ate ekifo tekisobola kweyongera kukola ki kugaziwa kati kye tulina okukola tulina okusala amagezi okulaba nga epondi esigaza ebinyanja byinyi birina okubeera 3-2 nga tufunye emmale emmale ezo tuzireeta zirya ku magi g'ebyennyanja bye ziba bibiise kuba kati zigenda kutandika okubiika buli zinaabiikanga ng'emmale zikola ki nga zirya kitegeeza sayizi gye twapima okubeera mu kidiba kyaffe ejja kuba emala era n'engege ejja kuba esobola okugejja emmale zino zirya ebyennyanja kuba emmale mu birundwa yesinga okwagala protein omungi so buli weraakinga protein bweba temuli ngege yo yeerya yenyini nyini so kati tugiteekamu buli lwe noonya protein protein yoyandiwadde owamuka newe owekyennyanja ono ebise enoonya ekyennyanja ekiramu yo carnivora tugibalimu carnivo nti erya ku kintu ekiramu kati weraba akeenyeenya mu mazzi omwo ng'esobola okkalya ekalya yo neebeera nga etukolera family planning mu kidiba kyaffe emmale ezo tuziteekamu nga ziwezezza omwezi nga gumu nga ziri mu centimeters nga 10 mu kidibe kiteekamu kati bw'oteekamu ezo zisobola okontrolinga era tezirya ku zino zezisanzeemu ngege naye bw'oteekamu emmale nga nkulu nga emyezi 2 myezi 3 etandika okulya ekendeeza ebyennyanja bino bw'etuuka ekiseera nga yeetaaga protein nga teraba okatoka erya etandika okuyigga bino ebikulu so emmale olina okuteekamu ento ku sayizi esobola okulya obujo obwo bwe batandise okubiika naye bw'oteekamu enkulu amukola ensobi nemugenda mufuna emmale kandi te emmale zigenda zikendeeza ki ku byennyanja biri mu kidiba kyange bw'oleeta enkulu zijja kulya n'ebikulu zaniko bibirya kuba yo kaseenoonya ishuuta yejja ejja kujja ebirye tejja kulowooza ku bwana ejja kuba enoonya bikulu kuba ejja kulya obute bumale olw'okuba yo erya nnyo enoonye ebito bwemala okubinoonya etandike n'ebikulu so obeere ng'oli muloosi olina kufuna mmale ng'ozibala buli otukola seeding y'ekidiba ekisooka ng'opulaninga emmale ogenda zifunawa eza centimeters zijja mu kidiba ekyo naye nga byetaaga nnyo okufuna omukugu n'asooka alaba engege zenkanawa era zeetaaga mmale bungi ki tomala gakwata mmale olwokuba olinamu mmale engege 300 manya engege 1320 ate olete n'emmale 10 tezigendamu muno mugenda emmale 8 olina okugoberera ebipimo yibateeka mu kidiba byebyennyanja kino tukikola olwalunda ebikazi n'ebisajja naye omuntu alunda sexemu nti nunda bisajja byokka teweetaaga mmale ate n'ekidiba kyoba ositookinga mu fomula yaffe gye tukozesa nga tusitookinga bw'okubisa obuwanvu n'obugazi okubisaamu 5 buli square feet emu oba osobola okufuna ebyennyanja ebigenda mu kidiba ekyo singa oba wa single sex naye bw'obanga oliwa wa byennyanja bizaala polyculture olina okukozesa 4 formula okozesa 4 owa singo okozesa 5 kati mu kidiba ekyana kwa 2 kigendamu engege 1320 ng'okubisizaamu 4 obuwanvu n'obugazi n'oteekamu emmale 8 yesitooko ya 14 ekidiba ekya 100 ekikumi obuwanvu obugazi 5 kigendamu engege 2 era ng'okubisizaamu 4 okubisa obuwanvu n'obugazi n'okubisaamu 4 ofuna 2 then emmale zigendamu ziba 15 then ekidiba katugeze eky'ekkumi 10 kwa 2 era okubisaamu kisobola okugendamu ebyennyanja 10 kwa 2 okubisa obuwanvu n'obugazi n'okubisaamu 4
Veni atena era nokubisaamu ttaano n'obanga ofuna obunji bw'ebyennyanja bw'oyagala, obwemale bw'oyagala. Emmale entuufu oba ennungi yandibadde egenda mu kidiba. Yandibadde African catfish. African catfish ekula mangu ate resistinga mu mbeera yonna. Naye waliwo emmale kika kya German breed, si kirungi ekyekyeruyi ekyo. Kiriawo kya kikuusikuusi, si kirungi ne black, emmale black eba nnungi nnyo. Esobola okukola obulungi. Emmale zino tezeetaaga nnyo nti ate olinako ejoyini oziteekako ey'amaanyi ng'oziteeka mu kidiba. Olizikwata bw'oti n'oziteeka mu scoop, oziteeka mu scoop ng'oziteeka mu kidiba, nga ziyingira nga zitandika omulimu gwazo gw'oba oziteereddemu.